Abasilamu ku muzikiti gwa Masjid Uhuda gusangibwe Kawanda mu disitulikiti wa Kiso emitima gyani bakakana olwa RCC we Nansana wamuno mukulu etwale lye Nabweru okuyingira mu nkaayana z'omuzikiti guno. Abalina enkola y'okwagala okwawula mu basiraamu mweddeku mwekube mu kifuba. Ensonga ey'okubiri, abasiraamu abakulembera emizikiti masajidi emizikiti egy'enjawulo mukimanye nti egyo emizikiti gya Allah. Olukiiko ye treasurer yennyini sente byasalawo sente wa n'ebyapa byaffe byonna bikomewo abikyusa n'abiza mu mannya ge nga ye limitedi n'abanga abissa mu bantu ba lubatu bataano nga tamaze twebuuza kuffe abantu abasonda sente ng'abasaazi baawa. So tukubiza omulanga okubeera nga tuddukanyizibwa embeera ennungi nga tulonda akakiiko akakola ki akanaasobola okututambuza. Abasiraamu balumiriza imaamu w'omuzikiti guno Sheikh Muhammad Kabiy Musa okuddira omuzikiti gwabwe n'agwandiisa mannya ga kampuni. Tereza mu mbeera yaffe wano gyetubadde tutambulira mwenzi bwenye ey'omukizikiza ebintu by'obusiraamu bibula naye nga tetumanyi mwakoloopa naye we twagezezzaako ewuwo mashallah biyinza okutereera. Masjidi eno eyitibwa Masjidi Uhuda Kawanda asiraamu nga balina obutakwatagana bulungi era nga beemulugunya obukulembeze bubaddeko okuba nti bawandiisa Masjidi yaabwe mu limitedi mu kampani. Kampani eyo n'ebeera nga nti eriko baddirectors bataano ati nga balaba ng'abantu abo bataano nga bagenda batwala ku Masjidi yaabwe. Olwaliro ku muzikiti guno okubaddeko olukuŋŋaana otakkirizibwa mu bannamawulire. Abasiraamu kye bagamba nti omuzikiti gwabwe Imaamu Muhammad Kabiy Musa yagwandiisa nga kampuni Masjid Uhuda Kawanda Limited bano kye batakkirizigana nakyo era bagamba nti bazze batula mu nsonga zino wabula ne balemerwa okutuuka ku nzikiriziganya. Shafiki Ali Nsubuga aladiswe Nansana bana basabye okuba bakakamu nti ensonga ze wagenda kuzigonjola mu bwangu wabula nga simunda mu muzikiti. Okuba nti amannya gakyusibwa sibwa from Kawanda bikitu Huda eyo naye ensonga ngenda gitumira ekyo vamba gambye nti mbadde nyimiridde mu kituuti kino mbadde nyimiriddewo nga RDC ne RDC teyandibadde mutuufu kulamula nsonga za busiraamu ku kituuti ate olwo abaseeka bakolera obuki obusiraamu ensonga yokka nti ensonga nzifulumizza omuzikiti zijje mu ofiisi yange tusooke twogere ng'abantu. Era asaba emirimu egikolebwa ku muzikiti guno gigende mu maaso wabula n'asaba emulugunya okutwala ensonga zaabwe mu mbuga z'amateeka okwewala obumenyi bw'amateeka obuyinza okuddirira. Obukambwe bwabwe n'obugonvu bwabwe mbumanyi so ensonga ezo nze mbasuubiza zigenda kuggwa. Mukulu gwe badde bayita investa yabawola miliyoni 15 kakasizza nti yazima baazimuwa kati baazimuwa interest ze zonna zaayagala gyazituguze. Second, na buli muntu ali ku ttaka eno oba neyaliwaayo oba neyalisondera amanye kati olunaku lwe yasonda oba yawaayo muzikiti obuvunaanyiza bwe bwakoma. Sheikh Muhammad Kirya Musa atwala eggombolola y'e Nabweru avumidde ebikolwa eby'obwannakigwanyizi baagambye nti baagala kweza ebyobugagga by'obusiraamu. Ono yalabudde abakulembeze b'obusiraamu baleme okweza ebintu by'omuzikiti kuba nnyumba ya Katonda. Tuvumirira enkola y'abantu abakulembeze b'omuzikiti okwagala okweza ennyo obuyinza obwenkomeredde n'obuteebuuzaako ku basiraamu ate nga bebaggye mu ssente. Bo abamu ku basiraamu balaze obwennyamivu era ne balangira Imaamu Musa obwannakyemalira nga ne basinze ne basaba bekikwatako okubadduukirira ng'emmali y'obusiraamu tennaggwaawo. Naye ng'ate obwannakyemalira bwa Imaamu nga ye yabutwala tetulina kye tugenda tusalawo tudde ebbali ye tuba nga tulina abatuyambyeko abettwale eri mu kwetiŋŋana nga bwe twakubwa tukubwena emiggo buli kaseera tukubwa naye nga tetumanyi owaakuddukira n'ekituyambye. Kaweefube waffe w'okwogerako ne Imaamu Musa agudde butaka olw'amasimu ge obutabaako.